Tumaze emyaka kumpi 20 batuguza poloti zino nga batulaga ew'okuyita lyerina ekkubo. Kati ate essaawa zino tumaze okuzimbayo amayumba gaffe, tulina amasomero waliyo n'amalwaliro ate amakubo bagazibye. Kati naffe ekkubo lye baazibye tuyoddewo ettaka, twagala kulijjawo batulage tulina okuyita watuufu. Bizinesi zaffe ziri waggulu, tulinayo abapangisa, tulinayo bizinesi nyingi, waliwo essomero, malwaliro, tewali we bayita. Abaana leero abamu balemereddwa n'okuyita. Seni mukazi bandekera abaana mukaaga ndyenga ntoolega esente ng'enjira entwalire amanda bagizibye. Emyaka 17 naye bukyangulayo lino lyekkubo lyenkozesa era lye bandaga bannannyini ttaka be bambuza ne bandaga nti lyekkubo lye nnina okukozesa. Bazze batunda wano wonna amayumba gazimbiddwa nga babeesingira ku kkubo lino lye liragibwa. Tovuddeyo kulaga nti oba otaddewo ekkubo lino oteseza n'abatuuze ekkubo tulikyusamu bwe tutigolese bulesi tulakita ng'osala kkubo. Ensonga erudde mu ddiiro ndowooza ba chairperson LC1 bakuguza abantu naye mu kuguza abantu nga tebasoose kulaba abatuuze abagenda okugenda bwe bagenda kuyitangawa, naye nga mu kusinza information y'abantu abatuuze gye batugamba chairman w'ekyalo ndowooza yakolanga endagaano naye nga abalaga ekkubo naye nga ate ekkubo ate naye akimanyi teririiwo. Kati essaawa zino lwakuba enkuba lireekedde kutonnya naye obwedda njagala kujja kulambula ndabe wa we tuyinza okufuna ekkubo mu bitundu ebyenjawulo okusobola okutuukawo, kuba batugamba nti nannyini kitundu ekyo ayagala ssente nnyingi nga ze tulaba nga abatuuze baffe tebazisobola.